This is entirely boxing. Twagala ekikonde kinyume ate kigenda tandika saa musanvu gw'emisana wekitandika kikome saa satu ez'ekiro n'olwekyo buli muntu agenda okujja okulaba ekikonde agezeeko nnyokera geti zigenda kugulwawo saa satu nga bwe mulaba kino ekifo tuli ku beach oyinza okujja ng'ozze kukyakala n'osooka okyakala muno onyumirwa beach ale n'ojja olaba